Omuntu nga kyeyeewuunya ku baana bano y'engeri gye baalabangamu omuddo, mpozi okuggyako olunaku Efulayimu lwe yatema layini za kasooli 10 ddamba ate n'ataliza omuddo. Abaana bano baalimanga bulungi era Mukama yabagenderangako kubanga eky'omukisa tewali yakwata ku ssalambwa mu kamwa. Omulenzi yenna ataamalanga katalaalye ng'ekyemisana taali, ate olw'eggulo ng'ajja kuddira nga kuluddira olubimbi ng'avudde ku ssomero. Ate okwo bwe yavanga n'atandika omulimu gw'omutongole. Eŋŋoma esooka ye yannyululanga abalimi, naye munnange nga bwe kakutanda n'omalawo ennyula ng'eŋŋoma tennavuga, nga munaabulonda era nga n'enkya lye banaakusalira aterekirako eri omupakasi. Abaana bwe baavanga ku lubimbi ne basooka ate batwala embuzi ku nsiko, awo nno ne balyoka ate batebateba okudda okunaaba ebigere. Baakozesanga ekikalaayi kimu bonna, n'olwekyo ng'amazzi gaakirwanire. Oba abataafunanga kale nga beeyambisa ebinyirikisi ate n'omusulo. Musajja wattu ye Bazibumbira ebyokunaaba yali yabiviirako dda, era nga yabiviirako ddala nga yeesiisiriza musulo gwa paasipalamu mpozi ne ccuucu olwo nga byolera. Naye ye yakoobereranga ddala mu lunyiriri, era emirundi egimu ye yakwatanga eggaali y'omukulu w'essomero ku kasozi akatuuka ku ssomero. Kino nno kyamutuusanga obudde nga bwayise dda. Awo nno omusajja wattu lw'ataavanga ku misango. Oluusi baamuleesanga obusa, olulala ne bamulimisanga mu ttuntu, ate nga lwasanze ng'omusomesa gumutisse, olwo nga n'obwembuya amwogererako. Ye nno ssebo ddi omulenzi lwe yavanga ku ssomero nga tayisiddwako kaggo. Bazibumbira kale obutaddayo ku musaawa ate ey'ekyemisana kyamulumanga nnyo, kubanga ne banne abaddangayo, era eky'obutaddayo mu biseera by'ekyemisana tekyamulumanga nnyo, kubanga kale ne banne abaddangayo nga basanga era ekyemisana tekinnaba kukolwa, nga bagenda kusimbuliza mbuzi, mpozi emmere ya mukyala Gafuma nga yeekunya bulala. Era eŋŋoma y'okudda eggulo yagendanga okuvuga ng'emmere esoola busowozi akakka, ate bwe baakumangawo eggulo basanga nga tewali kibaterekeddwa wabula ebibya eby'okwoza. Ye Bazibumbira bwe yasigalanga ku ssomero ng'ayinza munnange okulya ku mboozi ez'emiyembe, era n'oluusi nga meketa ebiyembe ebibisibisi, okwo nno nga bw'anywerako amazzi bambi ng'asibira okwo olukoba. Eggulo nga bakomyewo, Esawu ne Bazibumbira nga bagendanga ku ttale okulonda embuzi. Sabbirikundi yali aliraanye ekisozisozi kye baayitanga Namirembe. Kinnamirembe kino nga kijjudde ebyaziyazi, era ng'abakulu bagamba nti yaliyo Ttimba, kale gwe baayitanga Nnaalongo, mbu nga Ttimba oyo takola kabi konna mpozi okuggyako ng'anyiize. Ku lusozi luno olwali lujjudde embubbu, obwana bwa Sabbirikundi gye bwalundiranga embuzi. Ekiseera ekyokulunda bwe kyatuukanga, obwana nga si bwo buwalampa ebiswa n'amayinja butere bulengera embuzi gye ziraga. Naye abaana bano baalimu ne katwewungu. Mu kifo ky'okulundanga embuzi emirundi egimu, ate ssebo bwaddanga mu kusima mirondo mpozi n'okuzimba obuyo. Kale n'embuzi nazo zaalinga za ddalu, era nga zibatawaanya nnyo, ng'oluusi zidduka ne zidda eri Ttimba, ate olulala nga zipaala zidda mu mmere y'abandi. Olumu Bazibumbira bwe yali agezaako okuzitangira, mpozi yatungibwa essongolankuyege ne limuviiramu ddala akaddaliddali akamuwummuza wansi emyezi ng'esatu, era omuluutuluutu gwe gwakawonya. Ekyakizanga Bazibumbira kwe kulaba nti Sabbirikundi bwe yatuusanga okulya ku gabuzi ge ganaaganene gakimeeme, ennyama Bazibumbira yakumanga ku nkuunyoole. Omanyi Sabbirikundi yalina amaka amalala, era newankubadde nga Sabbirikundi yali nnamaka abiri, naye teyafa njala, kubanga bwe yabanga takkuse ng'adduka olugologombo lw'abaana ng'agenda mu maka gali amalala. Anti naawe ebyabakulu obimanyi. Naye nange nawulirako nti eyo mu maka amalala yalinayo omuntu nga tamulabya balala bonna yadde Gafuma. Awo nno omukazi wattu Gafuma yafundanga ku mpeta. Kale Sabbirikundi bwe yatuukanga okulya ku gabuzi
gali gakimeeme ng'agamba abaana be ababiri nti embuzi eyo mujja kugikeeza ebusambiro eyo gye munaagittira. Kale omukyala ow'empeta mu nju bamuweerezangayo kalaatiri, era abaana yabawanga mukyuzi, abalala yabakolezanga bukoleza. Ekyasinganga ate okunyiiza Bazibumbira bwe butamuwa kataago ak'obulunzi, era yatandika embuzi okuzeewerera mpozzi okuzikuba amagulu mboba zifa zife. Wabula Ssebusiru bw'abato ate ky'onatta okuba magulu. Mu mpeera nga zino tekyali kyangu abaana okuyiga obulungi. Enjala ebapeeruusa n'ebasiiwuusa era ne bakirako embwa eva mu vvu. Abamu ne bagezaako okubula ate n'okusula mu nsiko, ate abalala ne batandika okuvumbula amawulu mu masiga g'ab'emiriraano. Wabula kasajja kattu Kabazibumbira ko tekaalina buddukiro. Naye olwalo olwo nga Bazibumbira mukama we amutuma kutwala sukaali ku buko, era omulenzi olugendo yalukeera Nawankya nga yeepekecca. Nga bw'omanya ewa Gafuma n'ewa Kaawonawo nga kinnya na mpindi. N'olwekyo Bazibumbira olwamala okutuusa sukaali w'omukadde ng'asibula atera adduke ate adde ewaabwe. Yasanga omukulu Kaawonawo ali ku misooli egyali gisuze mu kibbo alya. Olwalengera ku Bazibumbira n'amubuuza mu ddoboozi ekkangufu nti, "Omulenzi ajja era mmwe nnungi? Kiki?" Bazibumbira nti, "Nnungi ssebo." Kale omukulu kwe kumugamba nti, "Olwo leero temusomye, kiki ekikuleese?" Omulenzi kwe kutandika okwebuzaako nti, "Ssebo, olwaleero lwa mukaaga, era omwami abadde antumye kutwalira beewaabwe w'omukyala sukaali." Munnange era akyalondobereza ng'eyanyaga emu, oli kwe kumuli ekimuli nti, "Eno yeewaabwe wa mukyala? Ekkubo erituuka ekyambogo tolimanyi?" K'omulenzi nti, "Era ssebo gyemba, naye mpitidde ku wano kukulabako." Musajja wattu yakeetyabira. Omukulu nga mukalavu yenna kwe kumuboggolera nti, "Kutulabako kutya? Kutulabako tuli balwadde? Ye bwe tuba balwadde ggwe oli musawo? Omanyi n'okwetumiikiriza nti mpitiddeko eno kubalabako? Gamba Kasolo ono yakuleese, eyo y'engeri gy'okolamu emirimu ssebo." Munnange okutemya n'okuzibula yamugamba okutemya n'okuzibula ng'onnyamuse ne kasooli wuuyo akuleese. Awo nno kwe kujja omunwe gwa kasooli mu kibbo n'akagukanyugira. Bazibumbira bambi nga bw'amulagiriza nti yakagamba, "Genda ng'olya." Naye munnange abaana bato bagumu, ŋŋamba ssebo obutatya kuswala, kubanga omwana kasooli gwe baamukasukira yamubaka ng'enkima n'agenda nga yeeriira. Yali nno nkaŋŋa ya munnandi yennyini. Bw'atyo omusajja wattu yagenda nga talumisizza, yagenda nga n'okulamusa talamusizza, era musajja wa beene Bazibumbira ennaku yamukooza akajiri. Waliwo omulundi gumu Ssebbilikunile mukyala Gafuma lwe baalekawo abaana ettayo bo ne bagenda okwabya olumbe e Namukomago mu kitundu ky'Engugwe. Omuntu ono eyafa yali muntu wa Gafuma, n'olwekyo Gafuma yagenda akyabula ennaku nga nnya okutuuka ku lunaku olw'okussaako omusika. Ssebbilikunile yalina empisa gye sinnakubuulira. Yali muyizzi, era oluusi abaana bonna nga bagenda naye ku kizigo. Yalina olutuula lwe naye nga buli musu guyingira omwo, n'olwekyo nga buli luyigga ennyama jjana nnyingi, anti ku buli musu yafunangako luyi lulamba. Okwo kwe wagattanga ey'abasajja be ey'obugoba, naye nga tewali mwana ayagala kuyigga. Omwezi bwe gwabonekanga ng'abaana emitima ate munnange gitandika okubeewuuba. Kale ku lunaku olwokuna ng'enkeera lw'anaagenda mu bulumbe, baasulwa bayigga era emisu battanjolo, emmangala wamu n'emyene byonna byali omwo. Basajja be yabalekera entoomoololo y'ennyama eno, naye n'abalekera eminwe gya muwogo ebiri gyokka, era n'abakuutira obutasima mmere endala mpozzi okutuusa lwalidda ku bbalaza. Ate oba byava mu kwerabira oba mu ki nange saamanyi, naye okwekanga munnange nga teyabalekedde namunnyo. Ekyekitala abalenzi muwogo yenna baamufumba ku olwo olwokutaano, ate baasigala beenuguuna lwate ssebo okwaliko n'akakubyo. Era ku olwo yali mbaga ddala nga bw'omanye nti nnyinimu waataba ebikere bitemba enju.